kididi kuyise mirundi emeka kididi ekole okufujo mu bifo byabantu kididi naye okulaba ayinza okuba ayina sente zirirawo kididi singa era yazina alira lwaki yaze kulwanirawo yani badde ajja kulirawo kuva wagenda akola ebirala yaze kolerawo kavuyo abantu bakufaananya alien skin oli muganda we bakuba nange wentu we nkusanze ndabide ddalanga somehow mufanagana survive ani awandika ani akwandika ennyimba babita omutu jjo mwandise wa kontiko era bishuga mami bino kulinnya lwe lwaki bitambulirako nnyo alani wongo yebiri mbaga nti mpulira nti erinnya lyo okutambulirako bishuga mami shuga mami bibayo bijje yes era gyesizira okubanga otulaba nkwagala nnyo amikwano gyaffe yonna gye mutulabira mitundu ebyenjawulo ate era tusazeo okubanga tujja bwe tuti okubanga tukwasaganya ensonga zino naziri njagala okujjukiza tubamu sente kya Big Property Design Consultants bano ne batonzi bataka basangiwali e Kawanda yonna gyesizira okubanga otulaba ensonga zino basa okubanga bazikwasaganyiza here and there ate obulamu ne buba nga butambulira ddala wamu namba oyo yawo ku screen ina pointi okuva kakadde kamu oso kubanga embeera agikuteerawo wanda bwyigi ansaba video nosoko jimpele like ate tuberenga tutambulira haddala wamu abwe tuti with me andi n'omusajja amusajja muyimbi era nga njagala tutandikirewo abenga atubuliramu ya owai tutandike n'ekibuuzo abantu bakufaananya alien skin oli muganda we bakuba nange wentu we nkusanze ndabide ddalanga somehow mufanagana kiri kitya mba mufaana abantu bangi bakiŋŋambyeko nsiri muganda we nze alani wongo oli alien skin richinenke nze alani wongo lwaki abantu bakuyita muganda we gwe waliwoliddayo okugamba mbu mufaanagana abantu bangi abazi bakiŋŋamba n'okusitajja gimu oluusi ŋŋenda ne bagamba ebayisa alien skin ze alani wongo so tuogeremu ku kididi ono ayavuddeyo n'akola efujjo wali ku papa's sport ekifo kya misa kisemakula avuddeyo n'abagamba n'amugamba nti ye ne banne bwe banga balina bye baagala okuyisaawo babireke babenga bi ensonga noyinza gyogerako otya kididi kuyisa emirundi emeka kididi ekole okola efujjo mu bifo by'abantu kididi ekyokola si kituufu genda mu studio kola ennyimba promoting ennyimba zikoyi alina oluyimba lwa obuuma ana obuuma buna alina sente nina lwe mmanyi si yakola sente nina kididi alekera okola efujjo lyakola lyakola efujjo okunywa bizi z'abantu oba mwagala kunywa omwenge mugunywera ewaka ate olwo yagambye muyeye talya naawo otanywera nawo simaba kituufu simanyi ntambula ze naye okulaba ayinza okuba ayina sente zirirawo kididi singa era yazina alira lwaki yaze kulwanirawo yani badde ajja kulirawo kuva wagenda akola ebirala yaze kolerawo kavuyo kisi kituufu nesiwagira abantu bakola fujjo mu bizinesi zaabwe Grace Kani agende mu studio akole music bw'aba muyimbi ayinza okuba si muyimbi ababiri bano ekigambi bamu balaka banoonya comeback banoonya mawule banoonya tuboogereko alaniwo ng'oveeyo oyogere ku kididi kididi alina olulimi lwatuleninga sente nina tugamba ogako kyekirala kubanga oludde alulina alina concert nga bbiri nagirabya atimbye konsente nina concert nga bbiri kandi lwaki akola akavuyo nga alina concert alange concert akubise obulango butuuke buli wamu wetwogera concert yatuse okuba nembavu ereeta abantu bajje bamuwagire anza okuba alina ababe nga yabeewulira bajja kujja bamuwagire ya naye nga gamanyi alinawo ku ground oba just kididi agalina mu bantu be kirabika kiyinza okuba kibulamu kididi akola endongo endongo weri kyogamba teriiwo endongo tenamaliriza bulungi endongo agikole naye nga concert nga bbiri alimbula nkiridi anakonsati temwerabira naye bambi mwera bamutuukirira mugambe ndongo gyetulimu si buvuyo togere ku bato ya sindi ne shiba ogwawa alani wongo wakati bato etabuse eyo bato ngenda slaba anaakuba munne okugwa ababiri banoloza kyamagezi okubanga balwanagana banze bati balwanagana nga bali mu business kisoboka nga bali mu business nga tebalwanagana nga batulane ku tebe emu ne bateesa
Navali many competition in nonjo kuba mu industry kase bange di help. Yeah. Bali mugena mu kola sente. Bagenda tegese battle. Oza battles zino azichali relevant mu business. Very relevant. Zetagisa. Zetagisa. Zina chezigatako. Inene. Nkalaba sawa zineno. Kunda bayange. Yeah. Bali gena kwa sente ala watu nakiraba. Bagenda zikola ya. Bagenda zikola. Osubiranya izo kuwangula. Napo kwa kinyo laba. Bati bata dobo ba. Alai alai dobo. Eh. Ina zoku laba. Ana genda wangu, yana nga wangu la genda, kwenyenda na hii. Musically, awetuda kusaidio. O mazemi ya kane kango imbo, wabangaji. Kuli menyimbo, nini ya kevili. Ya kevili, chita mbula chita. Sina uzima. Chigeza kwa kwa ngaji. Uima njiwe ndongo. Kalubamu, kondamu. Nenga sofa, chita mbula vlonji. So alo luimba, aluimba chobo wakumanyi sambaru, no uyante, aluimba bantu, pangambi, mtu useo mbantu, wakali njimba chi. We won sobe, we won darisa. Ugena uchan sobe. Kansobe, usobi, soba, kansobe, usobi, soba, kansonge, usonzi, kwa chirinchi, kwa teko visambi. Esichi. Yone vachi koko. Hala ni, wawali oteke zavidala. Ule mungu wa dembo kwa zanga wa ya kade na yo. Nalinga ambachi kazi. Nalinga ambachi kazi. Mbotu baba kutunulida kuye nsobe. Luta ambude. Mantuba kwa aga dofuna yuko shows. Sifu na nyo shows na ye. Chaka tebana ntu. Tebana. Tebana mfuna bulu nji. Nenga shows. Zagatanga brandi siwa kuji. Newe na kuye nsobe na luta ambude mungu safu na nyo shows. Wale ndio zowa ingeli jitoa hitu wakava mlockdown, watu hitu chari mlockdown. Kwa hiko mlockdown. Yeah. So, bi challenges zo sanga soka? Mdongo. Challenge chao, jen sanga disi mlo kusumbwa. Mwinganzi vinsumbwa mdongo jetule mwano. Kasente. Kaswazi. Nyewe kaba wabi gonda zanda. Sijia kuwazi viza. Chowache. Kakati, oina... ndio na tutunulida ate kusonga luimba lupia nangu lupia mtuteka yole yole kwa YouTube mfollow audio kwa wanga nasuka na niteka yoka tiza ku TikTok yes kapa performing kapa mwanji kisikiliza wanga waliru manja full song comment section full song ulamba Kaleronja gawati kwa wako YouTube yange. Jabali kusoba. Saa bili. Saa bili ze chio. Babi utabate. Yavude mchigo. Yavude mchigo lo imba kuchi. Nyimba kumonchu ye naka. Manti ya maya bandu. Nasome ya kwa umusome yonga ya dini. Dini chio. Kangu mila kumdini ya wa. Christian. Wakatu ichi. Wakatu ichi. Wakatu ichi. Wakatu ichi. Wakatu ichi. Kati nga wanda uchigo wabani mpisa. Kwa sasora kula bia. Kwa ujambana na azina. Kwa ujambana na azina. Kwa ujambana na yesi indye. Kwa ujambana na azina ya vude mchiko. Uwa msiramu. Msiramu na iba kubana amata. Lise geza na buba zina. Msiramu dasa wafujambana. Ile wajayo. Aso kujambu nga zewe kula bala ni wonga mnye amimbi ya vude mchiko. Na jambu na wende nga tagenda kukula vitu vila. Kwa ujambana mbako stage ya watutuwa mbi ya kuzina. Oh, ayo wama. Ya, niyo tuwa niyo akuzino linga imi libe. Kwa mtazi ni yafudu mchigo. Tagula bia yafudu mchigo. Kasika kushisho ni yafudu mchigo. Chufa na geza kocha. Bainga tuwa respect. Ya. Haba yafudu mchigo. Kwa za suwa kikola. Ya. Bawa dini respect. Ine vila. Kwa mtazi ni yafudu mchigo. Just vibe. Vibe boto. Anya wandika. Anya kuandika njiba. Gravity wa mtu uji. Mwandisi wa kontiko. Gravity atenga mamu wandikia. Kwa kwe picha. Wale mkwano Amazima. Sima ya watu ya liku. Bazo wana wa mwongeri damu. Hei, wa mwongeri damu. Hei, gravity ya mwongeri damu. Mwongeri damu. Mwongeri damu. Kwa kata gana uti hata ni gravity ono. Hati mwondu wangu. Mwondu wangu. Hata chuyo nchi mwagala kuchizi mta ya gali. Ya. Hands pro live wage manya gange. Ajala kuwanga tumaliza. Una kuruwa lido. Wanda boy jige mkutu. Kutuli. Andine Alan Wong mkwano gwange amusajja muyimbi iranga njagala ugende ku YouTube ye okubira music we ate habuli kimu kirenga kitambulira haddala habulungi nnyo Alan
gravity empisa ze bagamba nti empisa ze sinungi zili yabayo n'abantu ale yakuba DJ we era awamu n'ekyo yakuba ne mukwano gwange Frank Ntambi gwinga mukwano gwe graviton empisa ze kiri kitya graviti sijja mwogerera nnyo abali naye simufuna nga mukobuzi mufuna mubuzi akuwandiikira ati era mutuka kutya kunkolagana nga ayina okuwandiikira nga graviti nze njiya kwange yo muyimbi eno bamuyiya atoyiya noga papa nayiza kino kati yali ngowo okuntika ateekako omukono nakoma obugambo bya bumisingamu manyi ayinenge jagama tyuni iyo nkuwadde naba nga akutadde mungeremo ngawekyogedde gwe kati nkutadde owai nyala tumalize kigambibwa mubane strong pill eraba eservicinga baba bakyala ani akuteeka mu kasente era bishuga mami bino kulinyalo lwaki bitambulirako nnyo alamiwongo yebiri mbaga nti mpulira nti erinyalyo okutambulirako bishuga mami shuga mami ebayo bijje toyina ayo sofa oba jasi oyagala kwongerako kati kubiriwo Bije, wai, chicho singo kubya galamu. Chavanja galamu chajio kumfunamu. Gwe obya galamu uchi? Yona, fange gali mitambwa wei bije. Yona. Esebo. Omusajyo wange, Abantu events. Omusajyo. Omusajyo banange, omusajyo magala nyo. Omusajyo yandaga omutima mulungi. Yomo kwa basaji ya Abantu usiza wanakwenye ulepo kwenye. Sajia wakabini. Wakubamu. Ya mweyanza nyono. Abu kamu nyonyi. Sajia. Yaba mtavaku. Wano nyaka senti. Ya tenga chichisinga. Respect bro. Kakati, nga tumaliliza. Uluji mbaluno. Kusabili ugena kwa nga lugenda yo. Abantu dubanju yu officially tumalilize. Kayimba kakapia baka ita yavudde mu kigo. Ku TikTok sound jali. Kutekamu yavudde mu kigo. By Alan Wong. Okafuna nokuya ku challenge wabula ni asoka nokwebaza ku TikTok ali nawo limwana ali nali eyo nga yankolede ku challenge kolo limba lwange ye yanziza nnyo sija kulima ati nago nasasudde yo yamba nkulimba balu simi babalu agadde ye yanziza nnyo kyachi omunkolede we yankolede ku challenge ya wawa tanaba kunkolera sound jali yavudde mu kigo by Alan Wong nakuba mu simu nnyo na ye challenge nawo limbo lutudde mu okay ya byo sendayo eri ba fans bo Nja kusoka bafanyi za mkubebaza, bachari wange mwena bambele doo. Timu yange, wanange mweba lokolo mwema kwa amani, kumbele lao. Kwa amani. Kwa amani kumpo shingo, kwa mwema kusa kumutu ya na. Aliye wuna hila na aliye wala. Ya. Kujingala ni wangu blandi. Facebook mze Alan Wong, Instagram mze Alan Wong, YouTube mze Alan Wong. Ya. Yani tazo tuteka mwaka simbi. Kongereo dale chintu wa gureli. Ya. Kwa aniliza. Okay. Ya. Njusa kusukao until next time. Bye bye.